Poliisi mu disitulikiti y'e Kyotera etandise okunoonyereza ku bubbi obwakoleddwa mu town council y'e Kaliisizo mu kiro ekikeeseza olwaleero. Ayogerera poliisi mu bitundu bya Masaka Twahakasirye agamba nti ensimbi ezabbiddwa zisoba mu bukadde 15 nga zabbiddwa ku mobile money eya Frank Lwanga, omutuuze w'enninzi mu Kyotera. Kasirye agamba nti emmundu yabadde ya kika kya SR okusinziira ku bisosonkole ebyafuniddwa, n'agamba nti batandise kaweefube waabwe okuzuula abazigu bano. Era poliisi yaffe yasitukiddemu ng'efunye information, jukira yaleese information yo yennyini na nyini ssente. Poliisi neddukiramu nesobola okuba nti etuuka ku ground, esanze abantu abo bamaze mudde omusubi. Basobodde okufunawo ebisosonkole by'amasasi 2 nga bino byatuyambako mu kunoonyereza. Ebisosonkole bino byadde bya mmundu eyitibwa SR. SR zezino emmundu ezikozesebwa abakuumi bano aba securico, nga bino bigenda kutuyambako okulaba nga tuzuula mmundu ya kampuni ki eyakozeseddwa okubba abantu bano. Frank Lwanga, nannyini mobile money eno, asabye ab'ebyokwerinda okubongera ku bukuumi mu kitundu kyabwe. Akisi twetaagako security eyongerwe mu kitundu, kuba obumenyi bw'amateeka bweyongedde ate nga security tulina ntono mu kitundu kyaffe. Saabalaba wabula nabadde bagamba mwonna wansi. Saabalaba ebisigadde byonna bye bakoze twabirabye bamaze genda mu kamera. Lwanga agamba nti mu kiseera obubbi bwe bwakoleddwa yabadde taliiwo, wabula nga guno si gwe mulundi ogusoose okufuna obuzibu nga buno. Twetaaga security mu kitundu kyaffe, kuba si gwe gusoose incident efaanana bw'etyo okujja ng'ebaawo, naddala kuffe ba agents oba n'abantu abatunda kyakala naddala abasuubuza. Abatuuze bagamba nti abasajja baabadde 3 nga zaabadde 2:00 ez'ekiro, era olwatuuse ne bakuba amasasi ekyaleeseewo okutya. Ate bali ababadde basoose bali bayingidde bayingira mu mobile money. Ate bayingidde mu mobile money basanze bano ababadde mu mobile money mwabadde mu omulenzi n'omuwala. Akati omulenzi ne bamugamba ng'oyagala obulamu omuntu okuteeke ku ttaka. Twadde we tuli wano ffenna nga tutudde tunywa kacaayi tukiirimba, sajja avudde eri ng'ajja atambula. Sasi ne gavuga ntulowooza mupiira gwa mmotoka tuleera tutunula mu luguudo kumba nga tukuba ali kumpi naffe, era abantu ne tudduka ne tubuna emiwaabo. Bano bagamba nti beetaaga okwongerwa ku bukuumi okusinziira ku kino ekyatuuseewo. Beetaaga security kubanga twetaaga kitegeeza 12:00, beetaaga okuba nga tuggaddewo kuba abasajja babadde bali serious. Bawonye bwonye era batusabire nyera twesabire.